Kiikino ekisero ekifumba emmere osooka kugifumba n'etokota bulungi ate oluvannyuma ekisero ne kikola ogw'okugijjiisa. Wabula kirina emmere gye kitafumba. Tuli ku kitongole ekya jipu ekyanja. Kikola ebintu eby'enjawulo naye nga ebisinga obungi bye byokulaba nti bataasizza batya obutonde bw'ensi nga bakozesa ebintu ebitanyigiriza nnyo bibira oba oliawo n'entobazi. Wano we tuli tutuuse ku bisero bye bagamba ebifumba emmere, ebyo bye mulaba. Ebyo ebisero bifumba mmere. Emmere bigifumba bitya? Tugenda kwogerako ne babirye atunnyonnyole. Ekisero kino kifumba emmere mu ngeri nti olina pamba akola nga insulator. Insulator mu Luganda ndowooza ky'ekintu ekikuuma ebbugumu oba ekikuuma ebbugumu mengi. Kikendeeza ate tekyongeza. Ebbugumu ly'oyagala okuva ku ssigiri lye kisigaza. Kati kisobola okufumba emmere ng'omuceere nga we twafumbye omuceere gwaffe wano. Guno omuceere okugufumba twagufumbye ku ssigiri ne gwesera eddakiika 5 zokka. Ogamaze okwesera nga gukyalimu n'amazzi ne tuguteeka mu kisero kyaffe kino. W'ogulabirawo nga we gukaze naye nga walimu nga gulimu amazzi. Naye oba ofumbisa ekisero kino tolina woba otaddemu emmere tolina kutigulagula because jjukira buli lw'ogula bw'oti n'oggalawo ebbugumu ligenda ebbugumu livaamu ate awo oba wezza mabega then muno naye twafumbiddemu embugu yaffe naye twagifumbye eyo y'enkoko nayo gye bafumbidde mu kisero kino. Tuli kutunuulira ebisero ebifumba emmere. Kiyambako okukendeeza enku z'ogenda okukozesa, kiyambako okukendeeza amanda bw'oba ogenda okukozesa naye nga gye biggweera kutaasa butonde bwansi. Tukyagenda maaso ne babirye nga atunnyonnyola mubiyigiriza abantu. Yes, tubiyigiriza abantu wano ku Gift Offices oba oyagala okiyiga ssente ntono nnyo. Ssente z'oteekamu okuyiga ntono nnyo ku ssente z'otaasa mu nsawo eyiyo okugula amanda okugula ki era ntono nnyo okusinziira ku ssente z'oteekamu ng'ogenda okikiguza abantu. Kikozeeko abantu baki? Abantu bangi batuwadde obujulizi nti ekisero kitaasizza amaka gaabwe, ekisero kimpadde ssente nkikoze ne nkitunda, ekisero kinnyambye mu ngeri nnyingi. Okay. Abantu bangi batuwadde tugamba.